Akabenje kano kagudde mu bitundu by'empigi ku Luguudo Lw’e Kampala okudde Masaka era ng'okugwawo kidiidde ennuuwa ebaddegezaako kuyisa takisi okutomeregana n'effuso gy'esanze mu maaso okukakana ng'omuntu omu afiiriddewo ate abalala mukaaga okubadde ne ddereeva wa loole ne bagendera ku bisago. Abeerabiddeko n'agaabwe batubulidde nti ddereeva wa Lw’e abadde adduka nnyo ate nga n'owa loole naye adduka ekiviiriddeko mmotoka zino okwambalagana. Kyewuunyiza nnyo kubanga ate ekoze accident ne motoka ntono ebadde Lw’e ng'azza baana ku ssomero mubadde maama we n'omuzzukulu n'omudreeva naye omwana ye afiiriddewo omudreeva gwetemyeko obugulu kamunye ebadde ng'esibamukko nga bali mulayini ate eyo eva ejjayo bwekyo omutwe eyise egende kati n'esanga eyo emotoka y'amatooke Abatuuze era Akabenje kano bakatadde kuvugisa kimama n'ab'e motoka ennene obutaba motoka ntono kitiibwa ku makubo ssaako okuseererako Luguudo luno naddala mu biseera eby'enkuba bwe batyo ne basaba bekikwatako okubaako ne kye bakola ku nsonga eno. Ekisookera ddala Luguudo oluseerera Nvuga envuga embi envuga y'ekimama ne speed nnyingi naddala ku Masaka Road ne Mtiana Road speed nnyingi yasukka ate ng'ab'ebidduka ebinene bo ab'obutono tebaba balanga baabidduka yetakisa Luguudo baayo kisoboka balugaziyemu oba seeta bongeremu ku mateeka n'ab'enju. Ye kawonawo abadde mu Lw’e Aliva Moses gwe tusanze ku poliisi y'MPG ategeezezza ekibaddewo n'engeri gy'asimatuse. Ayisibwa bubi nnyo n'omuvubuka omulala naye abadde ku saidi ya Dulimba naye nayisibwa bubi nnyo. Bulaza wange Pere abadde atudde makati naye ejjuma bimukubye mu muti. Nzaawonyeewo ne maama waffe omu faba tayisibwa bubi nnyo. Tugezezzaako okufuna poliisi kyokka kaweefube waffe w'okwogerako n'atwala poliisi y'ebyentambula mu bitundu bya Katonga n'agwa butaka oluvannyuma lw'okukuba amasimu ge gonna agamanyiddwa nga tagakwata. Omulambo gujiddwawo ne gutwalibwa ku ggwanika ly'eddwaliro Empigi n'abasimatuse ne batwalibwa ku ddwaliro lya Dabokiwa Empigi okujjanjabibwa. Farida Nakayiza ne Irene Mirembe, BBS Telefaina, Gambuuze.